nabi yagamba alaihi wasallama nagamba nti rahima allahu musa allah sasire enabbi musa lakad udhiya akthar min hadha fasabara yayizwyanyiizibwa enyiizibwa ya esingako e kuyange naye qala as sahaba basahaba sahaba kye bamugamba tiya rasula allah owange omubaka wa allah faakaifa atha alyahuudu nabiyahum musa alaihi salaatu wasalaamu butya abayahuudi bwe banyiiza nabbi waabwe musa okusasira kwa allah n'emirembe bibeere ku ye kala h ali wasalama nabbi okusasira kwa allah n'emirembe bibeere ku ye kyeyava abagamba nti inna musa kana rajulan kana rajulan hayiya satira la yura min jildihi shai un istihyaan minhu yali musajja nga wansonyi atenga yebikanya omubiri gwe gwonna nga layura min jildihi tewali ayinza kulaba kumubiri gwe kantu konna istihyaan minhu era ngaokwo kwali olw'obuyitirivu bwensonyi zeyalina fa adhaahu man adhaahu min bani israila ne babeera nga bayogera abo abayogera ebigambo ebyamunyiiza mu baana ba isirayiri awo beyali akulembera fakaalu ne babeera nga baagamba mayastatiru hatha tstatr ono noono ono muso ono teyebikka nebika ebyo gyemulaba yebikka ila min aibi bijildihi okujjako nga ateekwa okuba ayinako akamogo kumubiri gwe ima baras ayinza okuba nga yalwala olukuku obanga ayina ekintu kyona kyakweka ekimuli kumubiri e kakati olwokuba bo bayogera bo bayogera bwogezi naye olwokuba nga allah yenanyini enabbi oyo nalabanga abasajja bamwogedeko ekigambo ekyamanyi kakati ye allah kyeyakola wa ina allaha arada an yabraahu mima kalu fihi ye allah nayagala aberenga amuwonya okumwogerako yebali bamwogerako fakhala yauman nabi musa yeyawula lumu wadahu nabera yeka kubanga abana baisirali banabiranga wam agndalznayyaulana nga anaba yeka kati abasajja abantu abo kekutandika okumwogerako nebamugeya neaanayeono yaatalagako kumubiri gwe yandi banga aliko akamogo konna kumubiri ogwo naye kati lumu nabi musa olwokuba allah yali ayagala mmutukuza bali abamwogerako babikomye fakhala yauman wadahu bwatio yeyawula lumu naberayekka fawadaa thiyabahu ala elhajar najamu ekanzu ye nagiteka kujinja thumma ktasal bwatio no natandika okunaba falama faraga bweyamaliriza okunaaba akbala ila thiyabihi liyakhudraha bwatyo natunula wali weyatadde olugoye ateraalujje wayambale wa ina alhajara ada bithaubihi kakati no munange kumba lyejjinja lili kukiragiro nelitandika okusetuka nga ligenda ate nga noolugoye lwe luli kujjinja kici ecyadiira faa akhadha musa aswahu musa omuggo gwo guli gweyayina keyava gukwata watalaba al hajara natandika okulondola ejinja fajacala yakulu ate nojukira yali ali bwerere naye nga akutamiebw ati fajaala yakulu nabera nga yagenda nga agamba ngenobwagoberera ejinja thaubi hajar ya hajar thaubi ya hajar thaubi hajar olugoye lwange gwejinja gwe olugoye lwange munanga ejjinja gwe pe olugoye lwange hatta ntaha ila malai min bani israili okutusa ejjinja lwelyagenda nelilyokalimutekera ddala mumakati mubakungu mubaana ba isirairi faraauhh faraauhu garyanan asanu makhalaalah ne bamutunuulira ne balaba olususu lwa nnabbi muusa nga alla bwe yamutonda wa abra'ahu mima yaquluun alla n'abeera nga yamuwonya buli eyatunulayo bw'ati ngaomubii gwa musa gutemagana nga gwonna gwonna gunyirira buli eyatunulayo bw'ati yagamba bwegaye nti e bannanga omusajja bulijjo tumugeyeza bwereere omusajja ng'aliko olususu ne batandika okumwewuunya bewunya byebabadde boogera nayenga tebyayina makulu kakati bwatyo musa alaihi salamu allah namuonya byebali bamwogerako wakama alhajar ejjinja amangu ago kwekuyimiriraa bwe lyayimirira fa akhadha thaubahu bwatyo najjako olugoye rwekujjinja walabasahu era nalwambala watafia bilhajar darban biaswahu natandika okuba tula ejinja nalikuba ngaalikubisa omuggo gwe wallahi naye mnabiyaga nti mbalayirira allah inna bilhajar allahu akbar inna lil hajar mazima inna bilhajar mazima ejjinja eryo eryasika olugeri rwa nabbi musa nelimutwala limuteeka abantu nabbi alayira nagamba nti muusa yalikuba omuggo naliretako n'olwatika era olwatika olwo lwajja nga lugendera ddala wali nabbi musa weyakuba naye bagamba nti yakuba enkuba halaha au arbaan au 5amsa yabattula ejjinja embattula ssatu nya obatano faalika kauluhu subhanahu wataala era awo wewava allah okuba nti yasa aya nga agisa muqurani eyeekitibwa muusuratu l azabi era nga aya eyo yagambaayali egamba bwati aya eyoesangibwa mu suratu l azabi esura eyo eyitibwa azabi eri muqurani eyoekitibwa era nga suura ya33 ap33 ate yono aya nebeera yankaaga mmwenda chaput33:9 oweekikiba allah agambabwati yakowola yagamba nti audu bilahi min ashaitaani arragima yakowola nti ya, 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 ya ayuha allahina amanu abange mwe abamaze okukkiriza nze allah nemukkiriza nomubaka wange oyo gwe mulinaye muhammad saawasalam nemukkiriza na bino byemussaako nakino mukiwulire la takunu kalaina adhawu musa temugezaako era mucyewalire ddala okubeera nga abo abanyiza nabbi musa nga bamuyita ayine obu ayina obumogo ku mubiri gwe kyavayebikka omubiri gwonna naye fabara'ahu llahu minma kaalu naye allah yamutukuza n'amuwonya ebigambo bye bali bamwogerako naye yakikola atya kwe kuddira olugoye lwe yali atadde ku jjinja ejjinja ne libeera ku kiragiro kya allah ejjinja nelitandika okuwalula olugoye ate nga ye munabbi muusa alibwereere ngaatakutamye tayagala kulaga bwerere ate nga bwagobe ejjinja aligamba thaubi ya hajar thabi olugeyi lwange wange ejjinjagwe nayenga ejinja lyeyongerayo kati no wano wakutamidde wano kumba ejjinja lyali limutwala mubakungu mubaana ba isirairi era ejjinja olwalaba abakungu neliimirira bepa musa abasajja nebamulaba nega h kinotetukirabanga omubiri gwononga musufu kyavude abada gukweka nebacitegera bebanyumiza banabwe kati allah wagamba wano tfabaraahu alla naberanga yamuwonyaabaraahu lahu alla nawmuonya mima kaalu kebyo byebali bamwogerako nga balowoza nti alikakomogo kumubiri gwe wakana inda alahi wajiha musa nabera ngalyali mwagalwa nnyo ewa allah subhanahu wataala nolwekyo abluganda bwatyo nabi muhammad w bweyanyumya nga anyumiza banne ebyaliwo kubigambo abaana ba isirairi byebaali boogerera musa nebamunyiiza okutuusa ti allah lweyamuwonya ekyo taba kukikola ye musa teyanditegedde nti bamwogerako naye allah nakikola musa nali okaategeera nti yali ayogerwako lwaki allah yassa ayi eno ngaagezaako okulaga omusajja oli sikugezaako ngaalaga ekikolwa kyomusajja oli okutuuka okugamba nabbi muhammad wi si muenkanya nabbi nanyiiga kati allah kwekusa ay enu tyabanga emwe abakkiriza lkn tmugezak temuberanga abo allahina athawu muusa abo abadda ku nnabbi muusa ne babeera nga bamwogerako ebitajja okukakkanang'anyiize naye bwe yamala okunyiiga fabalraahu llahu mima kaalu allah ne yeesoolayo n'akimukolera ye n'amwonya okumwogerako ejjia oluoyeneteekamu bantu bw'atyo ne bamulabako ebone biggwa olwatuuka ku jjinja n'ajjako olugoye le n'yambala kakati no n'alyokaali battula emirundi e3 obe4 obea n'alireetako n'olwatika kubanga munnange eyali anyiiza ejjinja liyinza litya okumutwala mu bantu aswale kumbe nga lyaliko ekiragiro kya allah nga allah ayagala kutukuza nnabbi we kw ebyo bye bamwogerako obadde muwuliriza mulungi okuviira ddala eri gye twatandikidde era yongera weekumire ku mukutu gwaffe guno gwa lmktr f